Ndeese obubaka obw'okubasaasira obuva mu Petroleum Authority of Uganda olw'okuviibwako pulezidenti waabwe, pulezidenti waffe, omukwano gwaffe eyali naye amaze okulaba nti baafuna amafuta mu nsi yaabwe, ate n'ayagala nnyo okukwatagana naffe tufune enkolagana nga tuwaŋŋana amagezi, nga tulaba ani kyakoze, akikoze atya, fe tusobola okukikoppako, oba nabo okujja wano nabo ne balaba byetukoze, nabo ne batukoppako. Nolwekyo tufiiriddwa omukwano gwaffe abadde omuntu omwangu ow'okukolagana naye mu sekita eno empya ate ey'obuvunaanyizibwa. Eri pulezidenti omupya wa Namibia, musaba busabi nti kyandibadde kirungi ayongere okugenda mu bigere bya munne atufuddeko, ng'atwala omukwano ogwo mu maaso n'enkolagana ennungi gye tutwadde tutaddewo ne pulezidenti waffe eyatufuddeko. Naye tumusuubira era tumusaba ayongere omukwano ogwo mu maaso, naffe tuli beetegefu okwongera okukolagana naye, ffe ensi zaffe zombi tusobole okufunamu ekirungi ekituufu. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.